bw'oba muwuulu gumiikiriza, abstain for the glory of God and for the good of your health. When you are single, be strong. Gumiikiriza, abstain. Teweegadanga. Eriyo abantu abava mu mwaka n'ayingira omwaka omulala ng'akulaga nti ali single. Naye ng'ebyabafumba abikola okusinga babirimu. Bebo bawulira nga ali comfortable baga ndi single ne sinoonya kuba alonderera. Ne waliwo single nga single. Basingo mwanike emikono. Katonda agenda bawe embaga basingo mwanike emikono. Aha. So mukono wansi. Singo nga singo pure. Abalokole temulimba. Mukakasa muri pure. Okubale balokoka. Ekibala wakigaana. Olinze lunaku luli. Weekubireko mu ngalo boboli matozi kubojja kulemererwa. Bambas. Omwana abadaka ziza bate emikono kagenda kukuba engalo. Bwe nyongedde waka kwa kulizo nagisabwa nabagasiza. Kati kyembadde ngamba nga nebuuza nti oba nakiyitako. Bw'obanga oli singa oba n'amafuta agagumiikiriza. Naye bw'amala okufumbirwa ate ago amafuta gagenda. Teweetaaga kuweza wiiki. Eyali amala emyaka wiiki 2 oyinza n'okuddayo wasenga n'oloopa. Ono ali wananzisa enjala. Wangi waliwo amafuta g'obwasingo ago bw'omala ogasimatuka ate toteekwa kubeera singo mu bufumbo. Kyenva sitera kwagala nnyo bino bintu byakufumbirigana nga oli bwe mumala okukola embaga. Amalawo wiiki 2 n'addayo ebweru mbwe alimalayo ate emyaka 2 akomewo. Oli singo oli mufumbo. Ne Bayibuli etugamba tozuukusanga kwagala ng'ebiro byakwo tebinnaba. Nzundooza kyensimba tukitegereganyeeko. So waliwo amafuta ku buli stage. There is an anointing of patience when you are single. When you marry, please lekera awantu okulowooza nti ate era oli single. Abamu mumala okufumbiriganwa n'osigaza obwongo bw'obwa single. Oyagala kwebaka wekati bakukwatako tokola ki? Buli kaseera tolina mutusi. Oli awo totegerekeka. Oli mufumbo. Katokyaliko nti oyagala oba oyagala oba toyagala yagala. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gazze.